Jagala kukuterekera kiramu mu nyumba. Kitereke January to December. Jagala kukweyimirira ne bwe tuba mu kooti. Nga bwe kuba kukusiba batutwala FMB. Nga wokoma ngamba okunjagala. Zate wentandikira ddala ngenda kukwagala. Sikulimba bya ddala cause you and me were meant to be together. Ne bwe baleeta zigureda. Kwatako wano jamu amasweta. Nkwate ku maso totya batesi. Kijamaica. Nkwagala kifirika. Kijamaica. One love tulinga barasta. Ndi bulungi mugamba buti. Kasito senza mukama n'omufuula omulokozi wo. Kasito senza mukama n'omufuula omulokozi wo. Buki bwotadde mu maaso. Buki bwentadde. Gano amaaso g'abasama omanyi. Bw'olwanya Bulaya. Amaaso gano. Weather, winter, summer. Kati bw'ojjanga wano mu Greater Masaka Fete. Stage z'amaanyi amataala g'amaanyi. Gafuka automatically. Byabasama byokka temujja kubitegeera. Kasito senza mukama n'omufuula omulokozi wo ate ng'okola ne ssente. Ono bamuyita Lyton Namubiru. Yes. I'm fine, how are you? Oh, no, buli kimu kyange. Exactly, yeah. Muganda wange, mwanyira. Temulaba mawulire. Temulaba mawulire, temufollowing interviews zaffe. Ono muganda wange. Mukwano gwange, mukazi wange, mama wange, buli kimu. Omukwano gwa mama, omukwano gwa love, omukwano gwa everything guli mwono. Mukyala mwesimbu anzije wala nnyo anacharinze buli kimu kyonna kyolaba kya mukyala ono buli kimu yakiteekateeka. Kayima bye yeekolakola ku TikTok. Kayima bye yeekola ku TikTok ebyo njagala mumanye mwena abali eyo kino. Kayima ye ng'omuntu is a different person. Naye bw'abeera ng'alina by'abawa ku TikTok eyo vibe abeera aba content is different from what he gives people on TikTok. Musajja ali very humble, ali respectful, ali caring. Ate musajja awa abantu abalala ekitiibwa. Yewe ekitiibwa ngayo. Byakabi. Ate ni musajja wa kabi. Kati no yingira mu lyato. Omusajja ono alina omukwano nga bw'okiwulira nga bw'omulaba. Ate n'ekirala kyenyiza ogamba kwona omwami ono. Abakyala mwenna abali eyo, nze maama, nze taata, nze mukwano gwe, nze mukyala we, bw'oba omwetaaga oyita mu nze. Myaka mingi nnyo. Kugambye ono yekamala byonna. Engeri gye tuludde ffenna amanyi nnyo. Kati ebyo si bipya nze before even nga sinaba kufuuka serebu kuba ndi serebu by the way. Ate singa mbale si serebu singa ontaddemu zino kamera zammwe ne microphone. Ne even before nali serebu. Okola bite nga tonnaba kubeera ku TikTok? Nali wakabi nnyo naawe. Wali okola bite byakkulu? Nali wakabi nnyo. Nze n'okutambula butambuzi bwenti. Nga bwe mba nfuluma omulyango gw'ennyumba bwenti bagamba serebu we. Kulabika bulungi. Serebu bukuyisa bumpisa butya. Nabumanyira so buli ekihappeninga si kipya. Abakyala
abasinga tebatera kukuumira abasajja nga bagenze Bulaaya okukola naye abasekadaama ekyakuleetera okukuuma nti omusajja esookera ddala esooka mukwano gwange ekyokubiri nze nganza omuntu namulaba nti no alina talent kati ebiseera ebisinga bw'olaba omuntu nti alina talent obeera oyagala okubeera nti onaturinga that talent gy'alina nga y'omuntu so nekirala tubeera kusibu all the time you know wagoyinze wrong nemucorrectinga waba alina kyeyebuuza nemubuulira what to do so he's always in my life anyway yeah. Kayima yali musajja muddugavu before nga tanabatandika kizigo nakwata mu biziga nti oyabe nga sinatandika kizigo nali muddugavu bwe namala nenkwata mu bizigo singa onnengera weyisibwa otya kuba tugamaakola omanyi the thing is buli omu alina the reason as to why akola ekintu kyakola the only thing you can do is support that person bwogezako mugaana nti tokola ekintu ekyo abajja kikola olwokuba nti nayagala okulaga nti no I can do it nze sikwata mu bizigo naye ye abyagala so I support him him in everything kyakola okyerabira ekizigo ngamba dadi okyerabidde nga nkyerabira ntya kenyini nze bimuweereza ne mugamba nze mujjukiza ne mugamba mpozi natatekoleyo esooka oba nteekeko eyokubiri kaze zikwatidde zigaana juzaako wano so I support him abaserebu abasinga batya okulaga abaagalwa baabwe olw'ensonga abamu baba batya mu kamera ekintu kino kitadde ku levo ndala nnyo ono mwagalwa wange nakugambye muganda wange mama wange everything kakati mba ntya nti osobola okugaana muganda okumulaga mu lujjudde lw'abantu osobola okugaana maama okumulaga mu lujjudde lw'abantu kati ono yebyonna naye abantu bayinza okulowooza nti nno muli mu katemba at least munywegere kale tumanye nti ye oli mulalu obuwanga bwe bukugamba abantu mwenywegera mu lujjudde lw'abantu lwaki oyagala okunswaza tubaagala nnyo bannange musule bulungi mweraba nebagimuma Lyton nagamba katume kyetugenda okukola kaninye nziri Uganda naye nkuterawo obukwakuliza wano wammanga nze engeri gye nina obutuuze ebungereza kyogenda okukola kimu balina otugatta empeta bamala otugatta otegedde so Lyton yateeseteese okubanga ate Lyton stays in London that's very true era Lyton ayagala kutwala Kayima London naye obukwakulizo bwe yatereddewo Kayima bwe buno wammanga basooka bagatta babakuba empeta kidaala Kayima awase Lyton era Lyton yenze n'empeta ya gold bwe yatuuse ku kisaawe Entebbe ne bayingira ka hoteli bakayita Holland na proposingira Kayima nze mbadde siranko omukazi apoloposingira musajja so Lyton ya proposingidde Kayima namu empeta ya gold mwabagirabyeko ku kivulo ekyabaddeko Madwata Ntiko empeta eyo Kayima yajogedde nako mu bitiibwe ebyamaanyi ennyo ndaba obugalo mukwano tebwakona Dr. Sefko onsanze ntokomoko omugambo mukwano obugalo tebwakona natereera nnyo Sefko Dr. so mu bitiibwe byamaanyi ennyo Kayima Lyton namukadde ow'emyaka 38 agenda kuba awasa Kayima ow'emyaka 24 mu bitiibwa saawa yonna bateekateeka embaga ey'omunkukutu nga temumanyi okitegedde kubanga Kayima bamumye visa wali ku American Embassy bagimumye Kayima tomusalako mugambo mu bitiibwa no ate guno sisala mugambo nze ndi ku realistically mbabuulire ekiri ku ground tokomoka baby mu bitiibwa kalaiti kabuzeemu munansonyiwa naye ng'era ekintu kyekyo ndi muoligino nnyo natereera nnyo empisa ekolera ddala bulungi saagala ate muteme mugambo nti ate mukwano tusobola kungeraageranyako mu ab'ebizigo tosobola ne bagamba nze ndi ku levo z'abazzaari Hassan. One man's meat is another man's poison. Kituufu Arthur Kayima owa TikTok ayagala Lyton Namubiru ow'Ebungereza. Oba kituufu Lyton Namubiru ow'Ebungereza
asobola okwagala omuntu alinga Arthur Kayima owa TikTok? Ekyokuddamu kiri nti iye basobola okwagalana. Dwaki? Kubanga gwe ekintu kyotolya munno omulala ye kwafiira. Twale ekyokulabirako ng'oyawukanye ne muganzi wo, omusajja oba omukyala. Waliwo omulala agenda okumulonda ate ye ng'amuyita queen oba amuyita king. Njagala bannayuganda mumanye nti nno gwe ekintu ky'olaba ng'ogenze mu dduuka n'ogamba sobola kugula kigoye kino oba ki-t-shirt kino oba ekintu kyonna kyonna ky'osanze batunda. Kyokka ate waliwo omulala nga akirinyidde na nnyonyi ng'ekyo kyennyini ye kyanoonya. Bw'ogenda mu woteeri osobola okusaba ennyama y'enkoko, kyokka ate omulala ye ng'anoonya kulya bijanjaalo. Ekyo kye bayita test and preference. Naye kino njagala bannayuganda mukimanyi kimu nti class teriimu kigambo kye bayita love. Lyton Namubiru ayinza okubeera ng'ali classic ku lw'okuba abeera Bungereza, mukazi mutuuze, alina passport ya Bungereza, Bungereza yasoma, naye ng'abadde anoonya omuntu amumalako ekiwuubaalo mu ngeri ya Kayima. Saagala mulowooze nti Lyton Namubiru bwe babeera nga kituufu baagalana nti abasajja bamukwana babuze, mukazi mulungi nnyo, abamukwana bangi nnyo, abalina ssente bangi nnyo, abaasoma bangi nnyo, naye ye tabaagala. Ayinza okuba nga ye yeyagalira Kayima in case nga baagalana. Mu kintu kino ani asinga okufunamu? Kayima aba alonze ekyapa nga kiri mu mannya ge, kubanga Kayima abadde eri ng'ali mu kuweereza mmere, simanyi babayita batya, baweitwa, simanyi weita. Kaakati n'ofuna omukazi eyasoma abeera Bungereza nga mu butuufu ali classic mulungi nga Lyton Namubiru, oba olonze. Kuba ekyamazima kiri nti nze njagala nkubize bannayuganda temwefeebya. Kayima bw'abeera nga kituufu ayagala Lyton, bwe yamugamba nti I love Lyton nakkiriza, naawe mugambi, ne bw'aba minisita kimugambi, ne bw'aba member of parliament kimugambi. Ate gwe wekka gw'olina okwemanya nti oli waakabi, abalala bajja kukulabanga fake, naye tomanya oli oyinza omugamba nti I love n'akwagala eryaddala n'akuwonya ennaku. Era nze mu kino nsabira Kayima, kwata bulungi Lyton, oba omukomba mu bigere bimukombe asobole okutwala Bungereza, kuba visa ya Bungereza my dear si nnyangu. Nkwegayiridde beera mugonvu nga olujegere. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed. I love zenduza mulaba empewo zinfuwa mpino gyendi. Wazonyirira naye ate weyongeredde ddala okunyirira. Okitegeera. Mukadde kazigoba nange. It's amazing. Bannange munatusonyiwa, tulina okuddayo okunyumirwa kubanga okunyumirwa kutumazeeko emirembe. Nikitegeera. See you soon.